Tusinzira ku Ugandan lifestyle mujebale ko je mukwasaganya nsubira muri bulungi nyo obula mbugamba chi babuzaako ne mbatumira ko twesinkana ne ku Facebook page eya waso Emmanuel ne togeza ko embozi ne bilala bino kubanga omanya owachi tegera Facebook genda lenge waso Emmanuel like that page so much oja kusanko binje bela ko bitogera ke byetaka muje bwine protezo mwe bale zigula abaguze katandikira ku Edirisa Musuza alabika ngonda kubencha Edirisa onakulwencha jia kubwa Kampala Luwachi chino chivude oruvanyuma luwaba nafe Aba Ugandan Airlines Tuwa tutegeza nyonyiza feze mbanyo bulunjizi bombodio Nyonyiza fe bombodio CRJ900 Nyonyiza fe nyiaze tuwa gule Canada Zomuzimanyi za kampani ya fe nungi Zezige nukubanga zetika Edikenzo nakulwencha Neba na Uganda abanji abali mu West Africa Mwejogera ku West Africa mategeza NC emuli Ivory Coast that is Abidjan Kenzo Jali majogera ku Abuja in Nigeria banjogera ku Accra Ghana Guinea-Bissau Cameroon nzizo nezo tulada omali nendala West Africa muzitegera bane Uganda bonna bali waleka nti bapangisiza enyonyi zine za bombodio za CRJ 900 mwe bagenda okubanga batikaba na Uganda nyuke nyiza biso baba tusavu mukaka so it was a chartered plane chino chisanchisa Edikenzo akawongezi akolwa aliru Abana fa ba Ugandan Airlines bamusini kidoba nga baita kumukutu kwa Twitter nga bamukakasanga bwemazo kwa nga ba confirminga flight ye era ngo nakulwencha ngenda kuzomeza abiri munya we are expecting Edikenzo with other Ugandans okuva wali mu West Africa abali basira na COVID-19 okusoka kubanga baguka Edikenzo agaze nakolaga post mu kusoka onagama nera likiride bayizo kutanchima I will only believe nga maze okutula mu nnyonyi Ngataka kasanti ya basati ya wana mkomi yao Awadi ya kapostingu ito saa angabili zoke ziseo Ugandan Airlines Nyonyiza feza bombodio Nezile wikanti muna angezi mkamba Edikenzo Uitogezi ulikampala Tula kuzi nywera Siwa kukuguzo zimimi ule Tula wikanti kukusa ewaka straight away So, checho wechito wechiri Eno na kuwencha we are expecting Edikenzo to be among those Ugandans Zabagendo kusolo kubanga bakoma u Uganda Olabane Kenzo emyeze na mazena da mujja kudda nze nabagamba kifuba dembe oba tutya tujja kuba komyawo ati tujja kuba lida mu musagaze nabaga tujja bazza wano ku ground wano okitegedde mwena tujja bajja ku embassy mwe tubakomyawo okitegedde so Kongs eri big talent Kongs music industry Kongs mwena abagira Edikenzo of course tumanyo badda n'omugole oba komona songo okitegedde atugamba omugole amulina we expect to see Edikenzo very soon as possible That is tomorrow ngina kuzomwezi abiri munya era nga kino kyonna kyonna kirese super nyo obaka bwe tulisivi nze okuva bannaffe aba Ugandan Airlines nga bagamba Edikenzo y'omu kuba na Uganda enkya abagenda okuba nga badroppinga wano ku ttaka ly'e Kyaddondo nze waswe madulo